Olubereberye essula ya 26 okutuuka ku y'amakumi asatu. Ne wagwa enjala mu nsi endala, so si eyo ey'olubereberye eyagwa mu nnaku za Ibulayimu. Isaaka n'agenda eri Abimereki kabaka w'Abafirisuuti mu Gerali. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti, Toserengeta mu Misiri, tuula mu nsi gye nakugambako. Beera mu nsi eno, nange naabeeranga wamu naawe, era naakuwanga omukisa, kubanga ggwe n'ezzadde lyo ndibawa mmwe ensi zino zonna, era naanywezanga ekirayiro kye nalayira Ibulayimu kitaawo, era naayazanga ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, era ndiwa ezzadde lyo ensi zino zonna, ne mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa, kubanga Ibulayimu yawuliranga eddoboozi lyange, ne yeekuumanga bye namukuutiranga. ebigambo byange, amateeka gange n'ebiragiro byange. Isaaka n'atuula mu Gerali. Abasajja baayo ne bamubuuza ku mukazi we, n'ayogera nti ye mwannyinaze, kubanga yatya okwogera nti ye mukazi wange, abasajja baawo baleme okunzita olwa Lebbeeka, kubanga yali mulungi okulaba. Awo olwatuuka bwe yali yaakamalayo ebiro bingi, Abimereki kabaka w'Abafirisuuti n'atunuulira mu ddirisa n'alaba, era laba, Isaaka yali ng'azannya ne Lebbeeka mukazi we. Abimereki n'ayita Isaaka n'amugamba nti, Laba mazima ye mukazi wo, naawe wayogera otyo nti ye mwannyinaze. Isaaka n'amugamba nti, Kubanga nali njogera nti nneme okufa ku bubwe. Abimereki n'ayogera nti, Kiki ky'otukoze? Omu ku bantu yandisuze ne mukazi wo nga tolowoozezza, naawe wandituleeseeko omusango. Abimereki n'akuutira abantu bonna ng'ayogera buli n'akwatanga ku musajja oyo oba mukazi we talirema kuttibwa. Isaaka n'asiga mu nsi eyo n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 100, Mukama n'amuwa omukisa. Omusajja n'akula ne yeeyongerayongeranga okutuusa bwe yali omukulu ennyo. Era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi, n'akwasa Abafirisuuti obuggya. Awo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, Abafirisuuti bali nga baazizibye era nga bazijuzizza ettaka. Abimereki n'agamba Isaaka nti, Genda, tuveeko, kubanga otusinga nnyo amaanyi. Isaaka n'avaayo n'asimba eweema ze mu kiwonvu eky'e Gerali n'atuula omwo. Isaaka n'ayerula enzizi z'amazzi ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, kubanga Abafirisuuti baaziziba Ibulayimu bwe yamala okufa, n'aziyita amannya gaazo ag'amannya bwe gaali kitaawe ge yaziyita. Abaddu ba Isaaka ne basima mu kiwonvu ne balaba omwo oluzzi lw'amazzi amalamu. N'abasumba ab'e Gerali ne bawakanya abasumba ba Isaaka nga boogera nti, Amazzi gaffe. N'atuuma oluzzi erinnya lyalwo Eseki, kubanga baawakana naye. Ne basima oluzzi olulala era nalwo ne baluwakanira. N'alutuuma erinnya lyalwo Situna. N'ajjulukuka okuvaayo n'asima oluzzi olulala n'olwo ne baluwakanira, n'alutuuma erinnya lyalwo Lekobosi. N'ayogera nti, Kubanga kaakano Mukama atugaziyizza, naffe tulyalira mu nsi. N'avaayo n'ayambuka e Beeruseba. Mukama n'amulabikira ekiro ekyo n'ayogera nti, Nze Katonda wa Ibulayimu kitaawo. Totya, kubanga nze ndi wamu naawe, era naakuwanga omukisa, era naayongeranga ezzadde lyo ku bw'omuddu wange Ibulayimu. N'azimba ekyoto eyo, n'akoowoola erinnya lya Mukama. N'asimba eyo eweema ye, n'eyo abaddu ba Isaaka ne basimayo oluzzi. Abimereki n'alyoka ava mu Gerali n'agenda gy'ali Akuzasi mukwano gwe ne Fikoli omukulu w'eggye lye. Isaaka n'abagamba ati, Kiki ekibaleese gye ndi bwe muba nga munkyawa era mwangoba gye muli? Ne boogera nti, Twalabira ddala nga Mukama ali naawe. Ne twogera nti, Wabeere nno ekirayiro gye tuli wakati waffe naawe era tulagaane endagaano naawe. Tatukolerangako kabi nga ffe bwe tutaakukwatangako, era nga bwe tutaakukoleranga kantu wabula ekirungi, era ne tukusindika n'emirembe. Kaakano, kaakano ggwe oyo Mukama gw'awa omukisa. N'abafumbira embaga, ne balya ne banywa, ne bagolokoka enkya mu makya ne balayiragana. Isaaka n'abasiibula ne bamuvaako n'emirembe. Awo olwatuuka ku lunaku olwo abaddu ba Isaaka ne bajja ne bamubuulira ku luzzi lwe baali basimye ne bamugamba nti ati tulabye amazzi n'alutuuma siba erinnya ly'ekibuga kyeriva liyitibwa beruseba ne leero esawu bwe yali nga yakamaze emyaka ana n'awasa yudisi omwana wa beeri omukiiti. ne Basimansi omwana wa Eromi Omukiiti ne banakuwaza Isaaka ne Lebbeeka emmeeme zaabwe. Olubereberye essuula ya 27. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa, n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba, n'ayita Esawu omwana we omubereberye, n'amugamba nti, Mwana wange. N'amugamba nti, Nze nzuuno. N'ayogera nti, Laba nno, N'ayogera nti, Laba nno, nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Kale kaakano nkwegayirira, ddira by'oyizza, omufuko gwo n'omutego gwo, ogende mu nsiko onjiggire omuyiggo, era onnongooseze ennyama ey'akawoowo nga bwe njagala, ogindeetere ndye, obulamu bwange bukusabire omukisa nga sinnafa. Lebbeeka n'awulira Isaaka bwe yayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Lebbeeka n'agamba Yakobo omwana we nti, Laba, mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda wo nti, Ndeetera omuyiggo onnongooseze ennyama ey'akawoowo ndye nkusabire omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Kale kaakano omwana wange, wulira eddoboozi lyange ng'ebyo bwe biri bye nkulagira. Genda kaakano eri embuzi onkimireyo abaana b'embuzi abalungi babiri, nange naazirongooseza kitaawo okuba ennyama ey'akawoowo nga bw'ayagala. Naawe onoogitwalira kitaawo alye alyoke akusabire omukisa nga tannafa. Yakobo n'agamba Lebbeeka nnyina nti, Laba, Esawu muganda wange ye musajja ow'obwoya, nange omubiri gwange guseerera. Mpozzi kitange anampeeweetako, nange naafaanana gy'ali ng'omulimba. era neereetako okukolimirwa so si mukisa. Nnyina n'amugamba nti, Okukolimirwa kwo kubeere ku nze, mwana wange. Kino kyokka, wulira eddoboozi lyange ogende obinkimire. N'agenda n'abikima n'abireetera nnyina. Nnyina n'alongoosa ennyama ey'akawoowo nga kitaawe bwe yayagala. Lebbeeka n'addira ebyambalo ebirungi ebya Esawu omwana we omubereberye ebyali naye mu nnyumba, n'ayambaza ebyo Yakobo omwana we omuto, n'ateeka amaliba g'abaana b'embuzi ku ngalo ze ne ku nsingo awaseerera, n'awa omwana we Yakobo mu ngalo ze ennyama ey'akawoowo n'emmere bye yali alongoosezza. N'ajja eri kitaawe n'ayogera nti, Kitange. N'ayogera nti, Nze nzuuno, gw'ani mwana wange? Yakobo n'agamba kitaawe nti, Nze Esawo omwana wo omubereberye, era nkoze nga bw'ondagidde. Golokoka nkwegayirira otuule olye ku muyiggo gwange, obulamu bwo bunsabire omukisa. Isaaka n'agamba omwana we nti, Kiki ekikugulabisizza amangu bwe kityo, mwana wange? N'ayogera nti, Kubanga Mukama Katonda wo ambedde. Isaaka n'agamba Yakobo nti, Sembera, nkwegayiridde, nkuweeweeteko mwana wange. Oba ggwe mwana wange Esawu, ddala ddala nanti ki si ye wuuyo. Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe n'amuweeweetako, n'ayogera nti, Eddoboozi lye ddoboozi lya Yakobo, naye engalo ze ngalo za Esawu. N'atamwekkaanya, kubanga engalo ze zaaliko obwoya ng'engalo za muganda we Esawu. Kale n'amusabira omukisa. N'ayogera nti, Ggwe mwana wange Esawu ddala ddala? N'ayogera nti, Nze nzuuyo. N'ayogera nti, Gunsembereze, nange naalya ku muyiggo ogw'omwana wange, obulamu bwange bukusabire omukisa. N'agusembeza gy'ali, n'alya, n'amuleetera omwenge, n'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti, Sembera kaakano onnywegere, mwana wange. N'asembera n'amunywegera, n'awulira akaloosa ak'ebyambalo bye. N'amusabira omukisa, n'ayogera nti, Laba, akaloosa ak'omwana wange kalinganga akaloosa ak'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Era Katonda akuwenga ku musulo oguva mu ggulu ne ku bugimu obw'ensi, n'eŋŋaano nnyingi n'omwenge mungi. Abantu bakuweerezenga, n'amawanga gakuvunnamirenga. Ofugenga baganda bo n'abaana ba nnyoko bakuvunnamirenga. Akolimirwenga buli akukolimira, era aweebwenga omukisa buli akusabira omukisa. Awo olwatuuka Isaaka bwe yali nga kyajja amala okusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo tannaviira ddala eri Isaaka kitaawe, Esawo muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga, era naye n'alongoosa ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe, n'agamba kitaawe nti, Kitange agolokoke alye ku muyiggo ogw'omwana we, obulamu bwo bunsabire omukisa. Isaaka kitaawe n'amugamba nti, Ggwe ani? N'ayogera nti, Nze mwana wo omubereberye wo Esawu. Isaaka n'akankana nnyo nnyini. N'ayogera nti, Kale ani oyo eyayizze omuyiggo n'agundeetera? Nange ndidde ku byonna nga tonnajja, ne mmusabira omukisa, era naye n'okuweebwa aliweebwa omukisa. Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba okukaaba okunene ennyo era okw'ennaku ennyingi, n'agamba kitaawe nti, Nsabira nze era nange, ayi kitange. N'ayogera nti, Muganda wo azze ng'alimba era akuggyeeko omukisa gwo. N'ayogera nti, Teyatuumibwa bulungi erinnya lye Yakobo? Kubanga annyingiridde mu byange emirundi gino gyombi. Yanziyako eby'obukulu bwange, ne kaakano, laba, anziyeeko omukisa gwange. N'ayogera nti, Tonterekedde nange mukisa? Isaaka n'addamu n'agamba Esawo nti, Laba, muwadde okukufuganga ggwe ne baganda be bonna mbawadde eri ye okumuweerezanga. Mujjanjabye n'eŋŋano n'omwenge. Kale kiki kye nnakukolera ggwe mwana wange? Esawu n'agamba kitaawe nti, Olina omukisa gumu gwokka kitange? Nsabira nze era nange, ayi kitange. Esawu n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Isaaka kitaawe n'addamu n'amugamba nti, Laba, ennyumba yo eneebanga ya bugimu bwa nsi era ya musulo oguva mu ggulu waggulu, n'ekitala kyo kye kinaakuwanga obulamu. Era onooweerezanga muganda wo, era olulituuka bw'olyesimattula olikunkumula ekikoligo kye okuva ku bulago bwo. Esawo n'akyawa Yakobo olw'omukisa kitaawe gwe yamusabira. Esawo n'ayogera mu mutima gwe nti, Ennaku ez'okukaabira kitange zinaatera okutuuka, ne ndyoka nzita muganda wange Yakobo. Ne babuulira Lebbeeka ebigambo bya Esawo omwana we omubereberye, n'atuma n'ayita Yakobo omwana we omuto, n'amugamba nti, Laba muganda wo Esawo mu bigambo bye yeesanyusa ng'ateesa okukutta. Kale kaakano, mwana wange, wulira eddoboozi lyange, ogolokoke oddukire eri Labbaani mwannyinaze mu Kalani, omaleyo naye ennaku si nnyingi, okutuusa obukambwe bwa muganda wo lwe bulyekooloobya, obusungu bwa muganda wo lwe bulyekooloobya gy'oli, naye lw'alyerabira kye wamukolera, ne ndyoka ntuma ne nkuggyayo. Kiki ekyandinfiisizzaako mmwe mwembi ku lunaku olumu? Lebbeeka n'agamba Isaaka nti, Obulamu bwange bunkooyesezza olw'abaana ba Keesi. Yakobo bw'aliwasa omukazi ku bawala ba Keesi abali ng'abo, ku bawala ab'omu nsi eno, obulamu bwange bulingasa butya? Olubereberye essula ya 28 Isaaka n'ayita Yakobo n'amusabira omukisa n'amukuutira n'amugamba nti towasanga mukazi ku bawala ba Kanani golokoka ogende e Padanalaamu eri ennyumba ya Besweri kitaawe wa nnyoko wewasiza omukazi aliva aliva eyo ku bawala ba Labani mwannyina wa nnyoko era Katonda omuyinza w'ebintu byonna akwongerenga ofuuke ekibiina ky'amawanga era akuwe omukisa gwa Ibulayimu gwe n'ezzadde lyo awamu naawe osikire ensi gye watambuliramu Katonda gye yawa Ibulayimu. Isaaka n'asindika Yakobo n'agenda e Padanaraamu eri Labani omwana wa Besweri Omusuuli mwannyina Lebbeeka nnyina wa Yakobo ne Esawu. Era Esawu n'alaba nga Isaaka yasabira Yakobo omukisa n'amusindika okugenda e Padanaraamu okwewasizaayo omukazi. Era bwe yamusabira omukisa n'amukuutira ng'ayogera nti towasanga mukazi ku bawala ba Kanani. Era nga Yakobo n'awulira kitaawe ne nnyina, era ng'agenze e Padanaraamu. Esawu n'alaba ng'abawala ba Kanani tebasanyusa Isaaka kitaawe. Awo n'agenda eri Isimayiri n'awasa wamu n'abakazi be yalina Makalaasi muwala wa Isimayiri omwana wa Ibulayimu mwannyina Nebayoosi okuba mukazi we. Yakobo n'ava mu Beruseba n'agenda eri Kalani n'atuuka mu kifo n'asulawo n'akeesa obudde kubanga enjuba yali egudde n'atwala erimu ku mayinja ag'omu kifo n'alyezizika wansi w'omutwe gwe n'agalamira. mu kifo ekyo okwebaka, n'aloota ekirooto, era laba, amadaala agaasimbibwa ku ttaka, n'entikko yaago ng'etuusa mu ggulu, era laba, bamalayika ba Katonda nga balinnya era nga bakka ku go. Era laba, Mukama ng'ayimiridde waggulu waagwo, n'ayogera nti, Nze Mukama Katonda wa Ibulayimu jjajjaawo era Katonda wa Isaaka. Ensi gy'ogalamiddeko ndigikuwa ggwe n'ezzadde lyo, n'ezzadde lyo linaabanga ng'enfuufu ey'oku nsi, era olibuna ebugwanjuba n'ebuvanjuba n'obukiika obwa kkono n'obukiika obwa ddyo, ne mu ggwe ne mu zzadde lyo ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Era laba, nze ndi, ndi wamu naawe, era naakukuumanga gy'onoogendanga yonna, era ndikukomyawo mu nsi eno, kubanga sirikuleka okutuusa lwe ndimala okukola bye nkugambyeko. Yakobo n'azuukuka mu tulo n'ayogera nti, Mazima Mukama ali mu kifo kino, nange mbadde simanyi. N'atya n'ayogera nti, Ekifo kino nga kya ntiisa! Ekifo kino ye nnyumba ya Katonda ddala mazima, era gwe mulyango gw'eggulu. Yakobo n'agolokoka enkya mu makya, n'addira ejjinja lye yeezisise wansi w'omutwe gwe, n'alisimba okuba empagi, n'alifukako amafuta ku ntikko yaalyo. N'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Beseri, naye erinnya ly'ekibuga eryo olubereberye lyali Luzi. Yakobo ne yeeyama obweyamo ng'ayogera nti, Katonda bw'anaabanga awamu nange, era bw'anankuumiranga mu kkubo lino lye ŋŋendamu, era bw'anampanga emmere ey'okulya n'engoye ez'okwambala, n'okudda ne nzira mu nnyumba ya kitange n'emirembe, Mukama n'alyoka abeera Katonda wange, n'ejjinja lino lye nsimbye okuba empagi liriba ennyumba ya Katonda. Era ku byonna by'onompanga siiremenga kukuwa ggwe ekitundu eky'ekkumi. Olubereberye essula ey'abiri mu omwenda. Yakobo n'alyoka agenda ng'atambula n'ajja mu nsi ey'abaana ab'ebuvanjuba. N'atunula, era laba oluzzi mu nnimiro, era laba ebisibo bisatu eby'endiga nga zigalamidde awo awali oluzzi, kubanga mu luzzi omwo mwe baanywesanga ebisibo, n'ejjinja eryali ku kamwa k'oluzzi lyali ddene, n'ebisibo byonsatule ne bikuŋŋaanira awo. Ne bayiringisa ejjinja okuliggya ku kamwa k'oluzzi, ne banywesa endiga, ne bazza ejjinja ku kamwa k'oluzzi mu kifo kyalyo. Yakobo n'agamba nti, Baganda bange muvaawa? Ne boogera nti, Tuli Bakalani. N'abagamba nti, Mumanyi Labbaani omwana wa Nakoli? Ne boogera nti, Tumumanyi. N'abagamba nti, Mulamu? Ne boogera nti, Mulamu, era laba, Laakeeri muwala we ajja n'endiga. N'ayogera n'ayogera nti, Laba, enjuba ekyali mu luggya, so obudde tebunnatuuka ensolo okukuŋŋaanyizibwa. Munywese endiga, mugende muziriise. Ne boogera nti, Tetuyinza, ebisibo byonsatule nga tebinnakuŋŋaanyizibwa. Ne bayiringisa ejjinja okuliggya ku kamwa k'oluzzi, ne tulyoka tunywesa endiga. Bwe yali akyayogera nabo, Lakeri n'ajja n'endiga za kitaawe, kubanga ye yazirundanga. Awo olwatuuka Yakobo bwe yalaba Lakeri muwala wa Labani mwannyina nnyina n'endiga za Labani mwannyina nnyina, Yakobo n'asembera n'ayiringisa ejjinja n'aliggya ku kamwa k'oluzzi n'anywesa ekisibo kya Labani mwannyina nnyina. Yakobo n'anywegera Lakeri n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Yakobo n'abuulira Lakeri nga ye muganda wa kitaawe era nga ye mwana wa Lebbeeka, n'adduka na mbiro n'abuulira kitaawe. Awo olwatuuka Labbaani bwe yawulira ebigambo bya Yakobo omwana wa mwannyina, n'addukana okumusisinkana, n'amugwa mu kifuba n'amunywegera. N'amuyingiza mu nnyumba ye, n'abuulira Labani ebigambo ebyo byonna. Labani n'amugamba nti, Mazima ggwe oli ggumba lyange era omubiri gwange. N'atuula naye n'amalayo omwezi gumu. Labani n'agamba Yakobo nti, Kubanga oli muganda wange, kyekiva kikugwanira okumpererezanga obwereere? Era empeera yo eneebanga ki? Era Labbaani yalina abawala babiri, erinnya ly'omukulu Leeya, n'erinnya ly'omuto Laakeeri. Ne Leeya amaaso ge gaali magonvu, naye Laakeeri yali mulungi n'amaaso ge ga, ga kusanyusa. Yakobo Yakobo n'ayagala Laakeeri, n'ayogera nti, Naakuweerereza emyaka musanvu mpeebwe Laakeeri omwana wo omuto. Labbaani n'ayogera nti, Waakiri mmukuwe ggwe okusinga okumuwa omusajja omulala. Beera nange. Yakobo n'aweerereza emyaka musanvu aweebwe Laakeeri, ne gifaanana ng'ennaku si nnyingi olw'okwagala kwe yamwagala. Yakobo n'agamba Labbaani nti, Mpa omukazi wange kubanga ennaku zange zituukiridde nyingire gy'ali. Labani n'akuŋŋaanya abasajja bonna ab'omu kifo n'afumba embaga. Awo olwatuuka akawungeezi n'addira Leeya omwana we n'amumuleetera n'ayingira gy'ali. Labani n'amuwa Zirupa omuzaana we eri omwana we Leeya okuba omuzaana. Awo olwatuuka enkya n'alaba nga ye Leeya, n'agamba Labbaani nti, Kino kiki ky'onkoze? Saakuweereza lwa Laakeeri? Kale kiki ekikunnimbiza? N'ayogera nti, Tebakola bwe batyo mu kifo kyaffe, okuwa omuto okusooka omubereberye. Mala ennaku musanvu ez'oyo tulyoke tukuwe n'omulala olw'okuweereza kw'onompeerezanga nate emyaka omusanvu emirala. Yakobo n'akola bw'atyo, n'amala ennaku ze musanvu, n'amuwa Laakeeri omwana we okumuwasa. Labbaani n'awa Laakeeri omwana we Biira omuzaana we okuba omuzaana we. Era n'ayingira n'eri Laakeeri era n'ayagala Laakeeri okusinga Leeya. N'amuweereza nate emyaka musanvu emirala. Mukama n'alaba nga Leeya yakyayibwa, n'asumulula olubuto lwe, naye Laakeeri yali mugumba. Leeya n'aba olubuto, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Lewubeeni, kubanga yayogera nti, Kubanga Mukama atunuulidde ekibonoobono kyange, kubanga kaakano baze ananjagala. N'aba olubuto nate, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, Kubanga Mukama yawulira nga nkyayibwa, kyavudde ampa n'omwana ono, era n'amutuuma erinnya lye Simyoni. N'aba olubuto nate, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, Kale nno omulundi guno obaze aneegatta nange, kubanga muzaalidde abaana ab'obulenzi basatu. Erinnya lye kyeryava liba Leevi. N'aba olubuto nate, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, Omulundi guno n'amutendereza Mukama, kyeyava amutuuma erinnya lye Yuda, n'alekeraawo okuzaala. Bereberye essula ey'amakumi asatu. Lakeri bwe yalaba nga tazalira Yakobo baana, Lakeri n'akwatirwa obuggya muganda we, n'agamba Yakobo nti, Mpa abaana, oba tompe nnaafa. N'obusungu bwa Yakobo ne bubuubuukira Lakeri. N'ayogera nti, Nze ndi mu kifo kya Katonda eyakuuma ebibala eby'olubuto? N'ayogera nti, Laba, omuzaana wange Biira, yingira gy'ali alyoke azaalire ku maviivi gange, era nange nfune abaana mu ye. N'amuwa Biira omuzaana we okumuwasa. Yakobo n'ayingira gy'ali, Biira n'aba olubuto, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Lakeri n'ayogera nti, Katonda ansalidde omusango, era ampulidde eddoboozi lyange, era ampadde omwana ow'obulenzi. Kyeyava amutuuma erinnya lye Ddaani. Biira omuzaana wa Lakeri n'aba olubuto nate, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'okubiri. Lakeri n'ayogera nti, Mmegganye ne muganda wange okumeggana okw'amaanyi, era mmezze. N'amutuuma erinnya lye Nafutaali. Leeya bwe yali ng'alekedde awo okuzaala, n'addira Zirupa omuzaana we n'amuwa Yakobo okumuwasa. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Leeya n'ayogera nti, Kirungi! N'amutuuma erinnya lye Gaadi. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'okubiri. Leeya n'ayogera nti, Ndabye omukisa, kubanga abawala banampitanga wa mukisa. N'amutuuma erinnya lye Asezi. Lewubeeni n'agenda mu nnaku mwe baali bakungulira eŋŋano, n'alaba amadudayimu mu nnimiro, n'agaleetera nnyina Leeya. Awo Laakeeri n'amugamba Leeya nti, Mpa nkwegayiridde ku madudayimu ag'omwana wo. N'amugamba ye nti, Kigambo kitono okunziyako baze, era oyagala okunziyako n'amadudayimu ag'omwana wange? Laakeeri n'amugamba nti, Kyanaava nsula naawe ekiro kino olw'amadudayimu ag'omwana wo. Yakobo n'ava mu nnimiro akawungeezi, Leeya n'afuluma okumusisinkana, n'ayogera nti, Kikugwanira okuyingira gye ndi, kubanga mazima nkuweeredde amadudayimu ag'omwana wange. N'asula naye ekiro ekyo. Katonda n'awulira Leeya, n'aba olubuto, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'okutaano. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde empeera yange, kubanga nawa baze omuzaana wange. N'amutuuma erinnya lye Isakaali. Leeya n'aba olubuto nate, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'omukaaga. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde ekirabo eky'obugole ekirungi. Kaakano baze anaatuulanga nange, kubanga mmuzaalidde abaana ab'obulenzi mukaaga. N'amutuuma erinnya lye Zebbulooni. Oluvannyuma n'azaala omwana ow'obuwala, n'amutuuma erinnya lye Diina. Katonda n'ajjukira Laakeeri, Katonda n'amuwulira n'aggula olubuto lwe. N'aba olubuto, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, Katonda anziyeeko okuvumibwa kwange. N'amutuuma erinnya lye Yusufu, ng'ayogera nti, Mukama annyongereko omwana omulala ow'obulenzi. Awo olwatuuka, Lekeeri bwe yamala okuzaala Yusufu, Yakobo n'agamba Labani nti, Nsindika ŋŋende mu kifo ky'ewaffe era mu nsi ey'ewaffe, mpa bakazi bange n'abaana bange be nakuweererezanga, neegendere, kubanga omanyi okuweereza kwange kwe nakuweerezanga. Labani n'amugamba nti, Kaakano obanga ndabye ekisa mu maaso go, beera wano, kubanga nfumiitiriza nga Mukama yampa omukisa ku bubwo. N'ayogera n'amugamba nti, Omanyi bwe nakuweerezanga era ebisibo byo bwe byali nange, kubanga bye walinanga sinnajja bitono era byeyongedde okuba ebingi, era Mukama akuwadde omukisa gye nakyukiranga yonna. Ne kaakano ndifuna ddi eby'ennyumba yange nze era? N'ayogera nti, Naakuwa ki? Yakobo n'ayogera nti, Toliiko ky'onompa. Bw'olinkolera kino, naalundanga nate ekisibo kyo, naakikuumanga. Naayita leero mu kisibo kyo kyonna, nga nziyamu buli eya bujagijagi n'eyabitanga, na buli nzirugavu mu ndiga, n'ezaabitanga n'eza bujagijagi mu mbuzi, era y'eneebanga empeera yange. Bwe butyo obutuukirivu bwange bulimpolereza oluvannyuma olw'empeera yange eri mu maaso go. Buli eteri ya bujagijagi oba eyabitanga mu mbuzi oba nzirugavu mu ndiga, eyo bw'erirabika nange eribalibwa nga nzibe. Labbaani n'ayogera nti, Laba, nandyagadde kibeere ng'ekigambo kyo bwe kiri. N'aggyamu Ku lunaku olwo embuzi ennume eza biwuuga n'eza bitanga n'embuzi enkazi zonna eza bujagijagi n'eza bitanga, buli eyaliko ebbala n'enzirugavu zonna mu ndiga n'aziwa mu mukono gw'abaana be. N'assaawo olugendo lwa nnaku ssatu wakati we ne Yakobo. Yakobo n'alunda ebisibo bya Labani ebyasigalawo. Yakobo n'addira obuti bw'omulibine omubisi n'obw'omusakedi n'obw'omwalamoni n'abusasambulako enguudo ezitukula n'alabisa obutuukirivu obwali ku buti. N'asimba obuti bw'asasambudde mu maaso g'ebisibo ku mmanvu mu byesero eby'okunywesezaamu ebisibo we bajja okunywa. Ne ziwaka amawako bwe zajja okunywa, ebisibo ne biwakira mu maaso g'obuti. Ebisibo ne bizaala eza biwuuga n'eza bujagijagi n'ezabitanga. Yakobo n'ayawula mu baana n'atunuza amaaso g'ekisibo eri eri abaabiwuuga n'eri abaddugavu bonna ab'omu kisibo kya Labani, n'ayawulako ebisibo bye n'atabigatta n'ekisibo kya Labani. Awo olwatuuka ezaalina amaanyi mu kisibo bwakanga Yakobo n'ateeka obuti mu maaso g'ekisibo mu byesero ziwakire awali obuti, naye ekisibo bwe kyabanga ekibi n'atabusangawo. Bwe zityo Embi embi ze zaabanga eza Labani, n'ez'amaanyi nga ze za Yakobo. Omusajja ne yeeyongera nnyo, n'aba n'ebisibo binene, n'abazaana, n'abaddu, n'eŋŋamira, n'endogoyi.